tuchali kula tuchali kwa tusinzira nchali nesheku mama geza kwa tuchanjize nsonga zino walua nsonga ya wade wa musumba Augustine ya vayo mnakurumu na yamba di chambaro chopu silamu wachiraba na chiraba bulonji kakati ya chigwe njini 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 wabira bulonji nyo ate mkwano gomu wanyi na yamba la na jana yibaza wa silamu na atu kama masheke mbunu kubeta dalawusi ya liati mtu nende na kuata eno chitawa chopu silamu ya Kurani na atu la nangu tusomera ebya tusomera abasilamu abavayo ni batabuka ni bagamba nti akoze kicamu okubanga Sheikh Muzata yatukono gamba nti ajogeza mchi mudini era ne bamusubiza tibagenda muluma nyonyore kiki ya majani gada kola chi aliko Sheikh Omar njagala ontaputire nsonga zino ngabezi okwambala ekyambalo ky'obusilamu nga toli musilamu kitegeza ki Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Byonna byemba kuutira oba byemba gamba magamba nti ndi Sheikh Omar omusajja omusomi w'edduwa nyambadde yunifoomu oba ddiba lya Busiraamu. Buli kye mba nkiddamu bwe mba nyambadde ddiba lya Busiraamu kitegeeza ate nga ndi Sheikh mbeera musajja alimu. Alimu Luwarabu abeera mumanyi. Buli kye nziramu nkiddamu ng'omumanyi nga mpita mu ddiini Busiraamu. Ky'ova olaba mbeera mwegendereza nnyo mu byenziramu. Byemba nziramu nga mbuuzibwa. So nali kakasiza abantu bange abasinga obungi abali abalaba Uganda lifestyle omukutu guno. Nti waliwo abantu abatatukooya. Bwe tubanga tulina tunoonya ensi yaffe okugenda maaso. Nga waliwo abantu be weesonyiwa nawe kubyamu eyo ku kyalo kyo. Kubyamu mu famire yammwe. Kubyamu mikwano gyo gy'otambuliramu. Oyinza kubeerako omuntu nga ye bw'ayogera. Ye temumwekanga. Bemba muli bafumbi ba mmere nga bemba mufumbi mmere yena mutanga nga afumbi ebiri temwekanga. So kaka sabala biba mukutu guna gwa Uganda lifestyle. Nti waliwo abantu abamu betaina kuteeka ko nnyo mbeera. For example waliwo ebintu bibadde bituka emabega kaawo ku muganda wange Eddie Kenzo era yali olaba asitudde bata alwanagana ne Sheikh mukadde wa Fenuhu Muzata. Navaayo ku mukutu guno gwa Uganda lifestyle ne Kenzo nampuliriza ne mukutu ya ne mugamba nti waliwo mtu atakumalira budde nga Sheikh Nuhu Muzata mukadde waffe. Ebintu bingi tajja tumalira nnyo budde nze mbasaba mubeere nga mwegendereza. Lwaki omuntu mumujjamu obwesigwa ebintu ku bintu byazze ayogera n'ebyazze akola. Owulira kakati ekigambo ekyo bwe kivaayo nga omuntu bw'atyo singa yabadde mulala nga yagenda yakyogedde twaba tuteekayo amatu ne tuwawula lwaki Sheikh ayogedde nti omusajja yavuddeyo n'ayambala ekyambalo ky'obusiraamu. Naye tujja kujja bitu tugenda kulwana jihad Allahu Akbar. Naye betwebuuza ani ayogedde Sheikh Nuhu Muzata. Ate ye yayogera bino. Ate ye yayogera nebiri. Yayogera nebino. First of all naye muntu. Gwoloza bayinza okujja yongo oli muntu nga buli kimu okimanyi. Si buli kimu nti oba okimanyi wadde oli alima. You get me? Ebintu bingi muntu nuzaamu kamera mwe mukimanyi. Bintu bingi mu bindi tera wano kino kyaguddewo ne muntu nuzaamu kamera okyogerako kine ngamba la. Kyo sijja kyogerako. Si buli kimu nti oba okimanyi. Naye gwe weebuuze nti buli kimu ye yakimanyi. Kati ye mulwanirizi waffe ow'obusiraamu. Osanga. Aha. Amulabi wa Uganda lifestyle. Nze ku lwange. Nganze. Nasanyukidde nnyo ekigambo omusumba pasta Iga kye yakoze. Eky'okuvaayo n'ayambala ekyambalo ky'obusiraamu. Kyakubiri nga kakasa omukutu guno gwa Uganda lifestyle. Ekyambalo pasta Iga kye yayambadde si kyambalo kya Busiraamu. Kyambalo kyawo. Kyambalo bwambalo. Kya Buwarabu. Oba n'abasaba olw'okutaano babayita baki? Manya olw'omukaaga babayita? Aba Seventh Day. Aba Seventh Day balina kabaka waabwe atuula mu nsi ya. Kabaka waabwe oyo ayambalira ddala nga pasta Iga bwe yabadde ayambadde. Owulira? Ayambala bulungi ekkanzu ye banjeru n'asiba akatambaala ako n'ateekako omuge ye kabaka waabwe. Owulira? Abaffe nga temumulumbanga. Kyakubiri kikati bwe tuzza nti kyambalo kya Busiraamu that is good. Naye omusajja yasoose kwetonda. Nti munansonyiwa. Nayagadde nnyo pasta Iga era gy'oli yonna ng'amba nti barakallahu fikum wa jazakallahu khaira. Sikyogera kino lwakuba nti mukwano gwange. Naye nsengejja mu bigambo ebyawulirwa ensi yonna. Yavaayo n'asooka n'agamba nti abaagalwa abalungi nyambadde ekyambalo kino so si lwakuva ola ddiini Busiraamu. Eddiini Busiraamu njagala nnyo! Kubanga muli mikwano gye. Kubanga tuli mikwano gye. Okiwulira?
Bwavayo na agama antidini usilamu ajagala nyo. Era na ayogera na asoma ni ayaze ya somye mu Luwarabu. Wadenga harufu teyazi tereza bulungi kubango li msajja mulokole. Okay. Atefe tuliba silamu. Tafuna anga kumu msajja muatuza na amu gamba. Gambe eno kafu. Kafu eva mudokoli, kafu eva wanumukamwa. Kafu neva mudokoli, oba aini, aina, aini neva mudokoli, aini neva wanukumimwa. Rau neva wanonge okurulo lulimi oba rahu neva mukuchi kumimo wanu ebyo tafunanga kabi mujira nebo avayo na wat na yatura harufu na gamba anti Qur'an mulimu aye gamba anti inna dina ina Allahi al-islam cyari bade kigamba anti inna dina inda Allahi al-islam al-islam ngachitegeza ki timazima dale dini entufu oba dini eva eri katonda dini busilamu bo musumba ige ya chatula dalika me kibaraka Allahu fikum jazaka Allahu khaira nakimanyi achatudde bulijja akimanyi naye achaganya okuchatula kati achatudde di inna dina inda Allahi al-islam okay hulira namala nasoma aye ndala abasilamu bamashekhi jetusibya kumimwa nga yanyini omusumba yajogera nagamba anti tuina mune aye ndala egamba anti la taqrabu zina temusembereranga obwenzi fautwali zenu mu busilamu mu ambulera zaffe mukava jetwe kwese netugamba ee labo musajja atali mu dini yaffe jagambira mu abantu nti temusembereranga obwenzi obwenzi sorry temusembereranga obwenzi tumuweweche tumuangere okumwagazisa obusiraamu agenda linnya katuti nga yerabidde tumuwadde ene sanyu akwata omuzindala agamba abagalwa abalungi Yesu yebazibwe nti ye Yesu yebazibwe nti amina inna dina inda Allahi al-islamu agenda agamba nti nerabidde bali bakulembera sinte bategeera okay. Era bajagamba nti munange nze simanyi wonso biyo na pasta ikejiye yogede na afurumia ne aye ndale gamba anti mu oh, yeah? Zabadde aya nga satu eyo obusilamu eyo ku eyo bwenzi neyo kubalaga anti no waliwo aya je yasomya mu juzu ya feno jetuita surati bakara waliwo aya ndale je yasomya njera bidde sawe manga njera bidde zona zabadde ziliwo kuwana busilamu na bwe kitofe kitwali bade tukolanga abasilamu okay. Siku mugamba anti go tuguddeko katimbuza naam mubiona byogedde naam kubanga bagambye nti yajobogeza mu bigambo ebyo basa iko kubanga tamanyi simusilamu era tamanyi busilamu barakallahu fikum naam yakoze nsobi icho kugira bigambo ngabiri broken era mateka gakwa bwema katinganze ema nage njya nimbisoma iteka linkwatele obusilamu olokumanso bigambo atikotagana echo kyenkugamba konti bobo yogere ekintu togere ngo omuntu omukulembeze wakubati mukadde wafe yavudde yo kugere ekigambo echo nti yajobogereza mu busilamu okay. Nagambye nti bwabayo gedde kitu tetwekanga mu butufu tulina kwebaza omusumba yiga yajobogeza nga ajoboja kale katugambye yajobogereza mu lulimi oluwalabu nkugambye pasta yiga nanga kama somesta Luwarabu okay. Nti eno harufu eva wano eno eva wali oh. Bwabanga afubye na alwana na wayo brain yobwe obwongo okuwaye ekigambo ekigamba anti inna dina inda Allahi al-islamu ngachogera mu Luwarabu musajja mulokole abate tiyajobogeza tuina mwebaza mwebaza okay. Abasilamu obusilamu tubujje mwaka janja wano musajja gwe bayita Dr. Jose Chameleone. Uchimanyi kwa ti ya siramuka? Yes. Na mtu Magadafi. Na yebo ya siramuka. Ya teke wako pressure. Ya teke wako akazito. Kwa kanango msajia zeyo. Nira. Sata sezara wea chukula kwenye. Nalikato. Ngandimu kato mumiaka. Nero kuwa Allah ya nto ndani muko ku. Kaimani karuahu mubanga. Njine muka akili ya magezi. Na uli langa. Obuzibu na yenga siri na wempi. Tavisele hivyo. Habali nga wako maulide. Baite basabula na kuntu nuzamu kamera. Mbwesini. Nga nchari fala. Mm. Na yenze chandu manga nyone ngamba bantu luwachi Chameleone. Bamu gambi dada listoka first of all. Boba wayatude shahadu. Shahada la ilaha ila la. Wa shahada na Muhammad Rasulullah. Chitegeza achi. Tewali msinzi wana mazima mbili obyo. No kuja ku Allah. Ne Muhammad mbaka wa Allah. Chitegeza yeah. Anti chichigambi chika kaso mtu msilamu. Mm. Achatude. Echinda kochi. Tumupozi inge. Na yoma nyamba silamba fecheba agamba. Allahu akbar. Allahu akbar. Omusajja asilamu senti ye. Yali asila bidred zibiyabu yabalasi. Mm. Omusajja asaleke mvi yali ayimba omulimu gwe kuyimba mm. Taddayo okulinnya yo mu kirabu yonna
Agenda biga tagata mwati. Agenda biga tagata msajja mkuyimba. Mwajia senti. Mwalabia family. Toda mbalo kuyingile bala ja kubile miziki. Ja kubile miziki. Enviri zeze yeje kundi yeti. Yeswagalie mwajia senti. Uchuulida. Guwa mgambie. Sarake enviri. Jako toda mkuyimba. Toda mbala. Toda mbala. Musupidi yeche talo. Ye kanga. Nadayo. Awani wawo. Omugamba zembi vudemu byobusiramu omugezi yali kozatia bali de seka milioni kusiramu sashahada la ilaha illallah ne bakokana ne bamusomesa obusiramu okay yenyiri nyiri ye yali vudde kumwenge nti obusiramu bubi kubanga omusiramu tayimirira muswalanga atamide nava kumwenge yenyiri nyiri ye yali vudde kusala enviri nagamba nti omusiramu dala bwasala nga muviri zino temutusemu mazi Allah solata jikiriza na sala kenviri okuyimba kuba kubi nava kukuyimba fara banange mbabuza kino byonne byago bya kamiliyoni mu busiramu kati sibyali enviri ze zijaliko ku mutwe arete ze ziliko kamiliyoni achayimba ayimba naye kitono ebya bufuzi bimumazeewo kati honorable mulamba okiwulira Empale zilizi ya yamba langizati, katika kuwa masuti ya, gena haberanga jida bita. Masuti. Ela mundu mula mnye. Kati singa, mtunulia Bobi Wine je ya liru li. Ya chuki dadara. Huh? Bobi Wine ya vayeli, ngachari na malasiki katina baga angena mparlamenti kubachi ikirina baga amba. Parlamenti chana anaitula mwega malasi, anayana, anachikirila wani, simanjine zenga, tezu unyi sebi gere. Achaza amba lulu alira. Achaza amba lakua misonzo. Basiramu tugenderere omuntu ayogere ekintu kireme kutubiza fenna nga abasiramu. Nti kakasa ndi kumukutu gwa Uganda lifestyle. Yes, nti omusumba pastor igache yakoze si fenna abasiramu nti kyatunyiziza la. Kyanyiza ko bamu. Kyanyiziza ka bamu. Okay. Abalala ne kitusanyusa. Era nga kakasanga ndi kumukutu guno gwa Uganda lifestyle. Okay. Lwa kuba omusumba iga yetonda. Naye nkugamba omusumba iga nti tewali etonze nodde huo ne we notula boti ne tulinda kulumba ali agenda mulumba tekikola kirungi tewali ali mulumbi e bategera atena fe mu musumba iga nkubulira kati nze mugongo gwange ndi naye abagoberezi okay no musu no mukuru oli seka wafe mukadde wafe naye ina ya abagoberezi zandivuze Zali abiso mpira no musumba igaina yabagoberezi beriye uwe kati gwa wali chobali bado ino kukola chimu musumba iga hey. Kuda uwono osirika boti twakwate wanne buzako walize uwono osirika bwe pu kale ne bajja bazze kulumba anti bali bazze kubasomesa hey. Munange omubaka wa Allah tugamba anti ne bwobera ne harufu mu bweti Noga no kujisomesa abantu ogwo musango okay. Atebo kujisomesa abantu Allah akuwa mu empera musera kati niwe bali zenga bazze basomesa okay. Oyinayo ziri harufu zo inna dina inna llahi alislam la takrabu zina aweza azobirika nyingi na nyo inna dina inna llahi alislam awalwo harufu harufu ziri nganga 20 Ezo nyingi nyo. Ziyari ayogede. Ina dina ainda Allahi al-Islam. Ziri nga harufu makunya meka. Nga umubaka wa Allah wa Allah kunyigi rango. Manyi harufu ya muno utajisomesa muno. Okay. Katibu kwa wali bali nze. Aba manyi mwetuli. Obaje bali. Waguru womu manyi wali yomu manyi akolachi. Asinga. Kati aba manyi je bali. Fo wali womu ntu omu atacha ayogera na atatuku. Na atatumalira budde. Kati nze. Mukade wafeshenu mzata wavayo na wanapaseka umalu. Siso wala mwenye gana chigamu na chimu. Oyo tanko ya. Nkaka sabala biba Uganda lifestyle nti waliwo omuntu gomba mujjaka amanyi n'okulabe mumulekere aina abagoberezi be mumuleka abere n'abagoberezi be naffe tutambule ng'obusiramu bwe butambula omusumba yigate wetonda tubale tujja kulwanira olutalo olwo nawe wewunye ate mukirize mugane okay. Waliwo ebintu bingi omusajja oyo byakoledde obusiramu first of all nze mu Uganda wano mukutu gwe ogwa TV ABS gwe mukutu ye TV je nasoko okuyimirirako nenja tulirako ekigambo nti ndi Sheikh Umar omusomi weddua yes nga abantu bonna emikutu emirala jigamba jangu ngo wa habo obayite otukee bagambe mujemba janja bise habo muje mbasomere dua nembigana ngabo olabanti eteeka Uganda lyateeka weteeka nga terimu Teri musamize ye naku yimi ya kulia magamu jemba samirile. Okay. Katiberi imbi kamudagala lya habo. Jangu nkujanja bise habo. Nkunaze chogo. Tutelezene mpeoze chika.
ogena tukerenga musamize ngansasi ngansasi kakati balinga bangamba jango gamba abantu nti ojanja bisahabo otukeye basomere duwa nemba gamba la ku Uganda Muslim Supreme Council na jeyo certificate endagira nti nsomera abantu duwa bema muganyo kugamba nti nsomera abantu duwa please ngenze yigaye yavayo na ngamba jango somesa abantu okay era nemba itande bajja mbunji yigaye nako program ku TV eya balokole program ezadawa Etali ya mwa wabiri. Ngaba sila mutudo huko netuwe gilisi zoko. Gwoma nye mpera mmeka igaze yeyole lao. Atenga nomu waka yinyini nyini nekuru ani yetu gamanti. Atali musilamu yigatuma nyitu msajia mulokole. Atali musilamu. Baba kaka lunji kakole dobu silamu. Wallahi billahi tallahi. Nomu waka ya chigumiza. Nti Allah musa suga. Atali musilamu baba kaka lunji kakole dobu silamu. Ne Allah akulachi? Akusasula. Lwakumanti akusasula kunu kunsi. Okunkomere loli wako wake wa muliro kati gwe toli musajja toli yao toli musilamu sibe kiri siri ku Uganda lifestyle nkaka abantu nsomesa obusilamu guno omukutu kugo yeah. Nsomesa abantu obusilamu wallahi nkaka sa Allah agenda kuwa agenda kusasura mu musera amina agenda kusasura mu musera oyagala toyagala lwoteka mukutu kuno kwa Uganda lifestyle nga kugo musajja tali musilamu otade ko musilamu akaka abantu ekigamberi okuderi Allah Allah mumalirivu agenda kusasura kati ezempera ngo vayo ngo gamba omuntu nti Tada yoku chogerako na aligambia yiga atenze kankwe tonde renga yikuza ndiku Uganda lifestyle. Nze neto onde la kwe yiga. Ntibaa mbiche wakola yongera maso. Nafe tuongera ba kusembelele tukutaka dingidi. Okay. Bugenda kucha kumacha ngota kwa kasachi la hilo. Nti ashadu Allah ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Abeta beti. Ebega vya siye kumale vade mbozi nyufu nyo jetu nyumiza mna ye tusinzile wano inasana Gabo stage kumastowa tusinzile kwanga tupatu usako yona ashe kumale vwemela na ye wiki ajana wako vya tulambu lide nsonga mzuri de okufedela kusonga za mafina stanyi za vrunji ezo msumbaya gana zinyo nyo nduza chie